Okay, ankwaniriza ku mukutu gwange ogwa YouTube era nze Mark Deep Diver. Yeah. Leero ngenda kulaga ngeri ki gy'oggyayo ssente zo z'obeera ofunye mu oba commission gobeera ofunye ku lifaarowo ng'amaze okuactivating account ye. Okay, y'abamu omuyinza okuba nga mwebuuza. Nkola ntya ssente mu TBC hard cash ng'oggyeeko coins ze tufuna? So osobola okufuna hard cash mu TBC community nga ne coin yaffe bwekola ki, bwefuna value abantu bwe bagujje bakoma ogitegeera. Tutuuka ekiseera nga naye ate tugispending 100% nga bwe tugenda otandika n'ebyagi by'emmere oba food stores nga tukozesa ebitundutundu 50 TBC then n'ebirala 50 ez'empapula. So twesange nga wabadde spending nga let's say 10,000 ku mmere, let's say wabadde spending 10,000 ku mmere mu mwezi, ate weesaye nga ospending nga 5,000. So kitegeeza 5,000 ogenda kuba ogikozesa ekintu ekirala. So nga tetunnaba kufuna kubanga tubenefitinga nnyo banga tufunamu nnyo mu kuspendinga TBC right now mu TBC community, osobola okubanga okolayo akasente oba gye nandiyise olina okwetaba ku bounty program, obenga bw'olifaalinga oba n'osharinga n'omuntu n'ategeera mission gye tuliko, ate bw'activating account ogenda mufunako ebitundutundu 50 ku lw'okuba omwagaliza. So bwe kitoo kiri kati nga bw'olaba ono y'activatiza account ye yes eggulo ennaku z'omwezi 13 kati nga nyina omufunako ebitundutundu byange 50. So program gy'activate nze yabadde billion program, era billion program tukonsideringa grains 8. Kati grains 8 kitegeeza mba ngenda kufunako nya kuba mba nyina kufuna 50% oba ebitundutundu 50. Gwatamanyi grains of gold, kigwayo grains of gold. Kati tukonsideringa price ya grains 8 ze zibeera zigula essaawa eyo. Kati grains 8 saawa zino ziringa mu 12,000, sibaliddeko bu transaction yakati ojja kwesanga nga yazikyukakyuka price 12, 11, 10 like that zitambulira awo. So kati zonna zabeera akozeseza oba price gy'ebeera eriko oli kasita activatinga gw'oba ogenda mufunako 50%. So bwe kitoo bwe kiri. So kati nsobola okucekinga wano n'olaba 4 grains zirimu sente mmeka right now. Tulina wano ka website ke tukozesa okucekinga 4 grains zirimu sente mmeka. Ya sobola oteekamu zonna z'oyagala. Kankaloadinge wano kati kanteekemu nnya tulabe okoredi nade na zitadde mudda. Grains zinnya zirimu dollars meka? Zirimu dollars 14.8. kati katulaba ate 14.8 zirimu sente meka ze Uganda? Okay, ze zino oredi ziri wano nade na ziba zedda okwangu y'ebintu. So dollars 14.8 zirimu 5,012. Okay, kati ezo zinafunye ku oyo olifaalo wange kuba namusomesa buli kimu nga bwagenda okufuna mu TBC n'abeera active. Kati gy'okoma okusharinga n'abantu abangi ne zino oba ozifuna? Kati zino ndoozo yinza okuba nga weebuuza. Okay, nade kikugambye engeri gy'engendo zijjawo. Okay, kati zino eziri mu crypto nga bw'omanyi nti community yaffe eri international temuliimu mesadi ya mobile money teriimu. So newesanga nti crypto ali international, nti buli nsi almost eina access to crypto. Kati nga tonnaba kunyiga kana kapesa kuba kano kenja okunyigako, zigende ku wallet yange eya Bitcoin Cash. Kati oba olina okusetinga crypto wallet. Crypto wallet eyo eina okuba ng'erimu Bitcoin Cash. Kati nga bw'olaba blockchain wallet, waliwo Exodus. Njogedde ku nnungi crypto wallet nnungi yakati bw'omala ogisetinga then ogendayo no copyinga Bitcoin Cash wallet address n'ogireeta obako ogiteeka wano ku akawunti yo
nebange connecting anti wonyigira kagambo kano collect zigende eri kati bwe zituuka eri then kati oirusoluzi kuweza ngu activating account y'omuntu oba nozi weleza omuntu nakuwa cash ya tuzikozesa nnyo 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 oba okitegeera ya sobo kitu kiri oba nozi ya sorry ya sorry kuzi exchange nga nozi za bitcoin no ya banji nyabetaga crypto ono tumukozesa kabenze nange manyo mugula so sento ja kuba zifuna muze mpapula so oinzo kwanga webuza wallet address eyo jiteka wa oba page eno najituse account ya page eno just logging mu account yo boboko esa simu wali awali obulaini obusa tuwaguru ku mukono ogwa ddyo ye menu kati bw'okoonako ojja kufuna menu oba ebigambo bino nga bw'olaba bino waneeno ya nze yange najiteeka mu desktop view eringa bw'ola computer okay ya so bo accessing ebigambo ebyo mbanjagala okuone ku kino ekigambo kino account kino echo account then kati okuone wano ku bound bitcoin bounty then kati bwobanga oyagala kuteekayo wallet yo okuona awo ku register woterayo wallet yo kati bwoyagala kugenda kweno page gyendiko okuona wano ku bounty details then ekuleeta wano kweno page gyendiko kati katusooke tulabe awo ku bit ku register kyekiriyo kati awo okuonawo kitegeezwa gaa kuteekayo wallet yo kuba tulina ng'ekijo genda ziiza ku bitcoin cash wallet nga tosoose teekayo wallet address eyo kiringa okubanga ogenda kusindikira omuntu mobile money kitegeezwa olina okubeera n'ennamba ye kati ne wano tebagenda zikusindikira nga tonaakuteekayo wallet yo address yo so kati eno girabe nga bw'olaba mobile nga bw'olaba ennamba y'essimu gy'oba ogenda okusindika ku ssente kati neeno bw'eri ogijja eri ku wallet address yo ku wallet yo kale n'ogireeta n'ogikonnectinga wano kati lw'okoonna wali eri ziba zigenda ku eyo wallet address yo so omala ogiteekawaawo n'otapinga ku submit neeba nga yeekonnectinga ne system oba okitegeera so bwekityo bwekiri just gw'oba okoona bukoonyi wali eri ku collect neziba nga zigenda so era ngenda kuonawo ojja kulaba nga layini eyo evuddewo ebuze tesigalawo ejja kuvaawo ya so kati bwe nnaakuona wano eno layini egenda kuvaawo hyu tugenda kuddamu girabako okay ya so ngenda kuonawo kati ndowooza olaba ya layini eyo egenze tekyaliwo era ne wano ya kigambo nekiba nga tekikyali selected kuba sikyayinawo ziri mu crypto so bwekityo bwekiri mu bumpimpi ziba zigenda ku wallet yange ya eya bitcoin cash mu dakika 15 system lwegenda okuzita then mu dakika nga 2 endala oba 3 then ziba zituuka ku wallet yange so ndi wa dembe okuddamu zikozesa ning activating account y'omuntu omulala kitegeeza mpa cash kitegeeza mba nkoze withdraw indirectly ya mbeera ng'eyeesasudde so oba bwe mba nzaagadde mu bunnambiro speed nsobola ozisindikira sponsor wange bw'aba nga wa Uganda nze nampa cash nze n'enzimuwa nze n'enkozesa cash wange kuba aba azeetaaga tuba tuzeetaaga nange kennyini manyo zigula nga we nadde nkikoonyeeko so bw'otyo bw'okola hard cash ya deni kati ebirala bijenga bigoberera ojja kulaba nga food subsidy centers zitandise okubeerawo olina crypto omungi otandise omukozesaako like that abantu batandise okubeera bangi bamachanti batandise okubeera bangi tuuka ekiseera nga tuspeninga tibisa 100% naye nga tubadde tuyina zetukola zetuleka kameeza abayina families oba okitegeera so bounty program egyetabeemu ya esasula bulungi nnyo esasula bulungi nnyo togenda kutoba kuddaawo ate bangu bye ku mulimu ate bakoze ki giyige bingi nnyo byosobola okusheyalinga abantu bye basobola okujja ne bajoininga community yaffe ne babeera active bingi nnyo assurance sekadi funds grocery stores ezigenda otekebwawo abantu baagala okubeera on top okubeera abagagga
babuli ku bounty program abagala application ngabola bya jumia bagambe so bingi nyo omuntu byasobola byosobola okusharinga omuntu nabera part of us natu joining so byebye byange tuwera bila okusubscribinga channel yange ya buli wendekayo ka video ojja kufuna notification era ngo select nga ne notification ojikonye ko notification bero akakakakola bakalinga aka HD kakoneko o selectinge all ya ojja kufuna notification buli wendekayo ka video so pwechito wechiri kwagaliza unako lunch okay.